yaweba omulimu gw'okuzimba ebbibiro lino ku bukadde bwa ddoola 5.8 omulimu gwe batandika obulungi era ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogwokusatu omwaka wa 2019 omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yatongoza ebbibiro lino litandika okusundira bannayuganda amasannyalaze. Olw'okuba nti bakyalina bano bakozesanga bwangu okuzimba ebbibiro lino, bingi byakolebwa nga si bya mutindo kyokka nga bali basasulwako 300% ekyawaliriza abakulu mu kitongole ekiddukanya ebbibiro lino okubaddisaamu emirimu egimu okulaba nga gitukana n'omutindo. Contractor atukakasizza nti akyalinda kaspeya k'okuteekamu. Ffe kitongere omubuuza nti kaspeya kwe lwaki kabadde keetagisibwa ki ekyaleeta obuzibu obwo. Tumanye kyekireeta obuzibu nakyo akyaddressing. Atwashwale nanti kaspeya ako kajja kugizaawo. Of course bwe liba teri running ffe tetufuna ssente. Wabawo okufiirwa ssente era tukimujjukiza. When we came to the end in March this year, we realized that most of the defects that had been reported had not been fixed. Mukuddamu okulambula ebbibiro lino, kizuuliddwa nti abakyalina bano balina obugayaavu kubanga ebisenge ebimu bye bali baazimba kati biyingiza amazzi, ekintu eky'obulabe era abakozi abakolera mu kifo kino. Like they have been saying the plant is okay because it's generating electricity. But that's not enough. You have to generate electricity reliably and safely, and that has not happened. Ebbibiro lino litekeddwa okufulumya obungi bw'amasannyalaze bwa megawatt 183 kyokka mu kiseera kino namuzigeemu kuweza ennya yafa, ekireekedde ekitongole okufiira obuwaana bw'ensimbi nga kino kyeraliikiriza abakulu. Era yinginiya Proskovia Njuki akulira olukiiko oluddukanya ebbibiro lino agamba nti singa bakyalina bano balemererwa okutuukiriza endagaano bakukangavvulwa. Tetulina budde bungi, bw'aba yeetaaga abantu aleete bangi ate akola omulimu omutuufu. When you have a unit down because of some defective component, then we are losing a lot of money. Kati giweze emyaka ebiri bukyanga mukulembeze wa ggwanga Yoweri Kaguta Museveni atongoza ebbibiro lino erya Isimba. Kyokka n'okutuusa essaawa ya leero emirimu egyokolebwa ku bbibiro lino teginnaggwa nga n'egyasooka okuggwa ate gigenda gyonooneka. Kino kiwalizza ekitongole ekiddukanya ebbibiro lino ekya Uganda Electricity Generating Company Limited okulabula abakwasibwa omulimu guno. Nze Posiano Mukiibi wano ku bbibiro lya Isimba e Kayunga.